Olunaku olugya yabadde birthday ya Eddie Mutwe. And actually we share birthday naye. Okay. Bana njala okwebaza abantu abampadde birthday greetings olunaku olw'ejjo. Sokera kunze. Adija yante yampadde awo baka. Bana neyanzeege. Sitera kujaguza birthday naye wali abantu love bwesuka bakuwaliriza okugenda mu kibuga. Mera mwengabi abazungu tali kweyira mazike efusi. Abana bakoze koloni bakwatide bucket ya KFC. Je bakuyiridde. Ngenda nganga ebifimuno. Abana bali bazunza nnyo muno keke. Buli birthday olina jjanga azunza keke. Zinagenze nzunza nkoko. Bakuyiridde tekwabadde yadde otuza. Mganange. N'amazzi aganjiridde. Ntandikira kwagayiridde paka gwe yalese waka. Ndo bayira. Anyways, happy birthday. Always the same yake mikakati. Kuze. Emyaka gy'abasajja najjo tebakyajogera. Waayo. Olaba nno ng'alinganga abakola batya. Kale naye ng'akyamanyi neyanze muna bampeereza greetings mwenna. Bankozeeko emikolo wano banyinza okusobya nebiramu omuntu sigenda kubaako gwe mentioninga naye nga bwe nkirina okumanya nti ku mutima. Ate bwe navudde wano ne ŋŋenda ewaka, oh my lord. I wonder mpembozi. Happy birthday, Eddie! Happy birthday, Eddie! Happy birthday, dear Eddie Mutwe! We might even end up on the news. Whoa, somebody give me some room. Blow up the smoke, let it rise and cover the room. Make a wish, make a wish, make a wish, make a wish, make a wish. Bagenda mukyalo. Ebintu bino byabaddemu okulaga level. Hadija siibula abantu tumalirize.
Abalungi bakwano mwena abatulaba ku BBS Telefina mwebale nnyo okubeera nga mutulaba tusiima nnyo ate mwebale nnyo okumpagira Hadija Kigoza za brand nabagamba nkoze nnyo okubeera nga bwendi era ndi musanyufu nnyo okulaba nti n'essaawa eno tudde wano ku BBS Telefina njagala nnyo okutumirako bakwano bange babiri bokka omwami ow'amaanyi ate nga mukama wange omwami Albert Gafayo n'abakozi ba Speed Express Tours and Travels mwena wane Uganda e Dubai ne mu Abu Dhabi pozi ne Rwanda ate nga pozi ne mukama wange Tiger atuddawo mu Abu Dhabi owannanyini Roast Coffee Academy nti bannaye byonna bye munkolera bakwano mbisiima kale tusinkana omulundi omulala mweraba